Abasula mba disutu ya mkono babanjuli de disutu kadi umpia ilanga shake abasi zibayiri senkuba uluva njima uluchi yuko ufuzi onakule gulo ugoba abade disutu ya kadi shake saziri rumala gwaba debalu milizo kwa ula ya ule ambasiramu wa district ya sinzira kusenteba uluchi yuko ambasiramu wa district ya mkono haji kitaka badru agamanti kibasinzi deko gobalu mala kukuchuzi saichitabe chobu siramu kichijie kiyunga na achiza mchivuga cha Mukono wakati boche bagama ntichichamu wamuno koze sobu ya nsimbi zifa mbasiramu wamune vila la vinji tusa nabisa zeo kabinji yo yonu kwazo tikila kabaka wosemi tena nini kuhula kasi ya ina tena nini kuchere za asile vimu kasi na chakona siza kukunila yonu kuchere za usambu wa Allah bakawa ande mufti wa Uganda na atengeza tiba na Mukono ya district kadi mpya gubalangiride mbutongole sheka abasi zibairi senkuba asimi ya district kadi gwadide mbigere ebirungi byakoledde obuyisiramu bwa district ya Mukono nga wadde waliwo bimusobyeko mbuweereza abwe yebaza mukadde ofi district kadi sheikh shazi lumala etafali ettono lyatadde kuki ku district nga bwe nebaza bakansala abakadde ababaddewo n'abapya ettaffaali entadde ku disitulikiti yaffe ntwala omukisa kuno kubanga basiraamu baagambye nti balina sekyuriti bannange Mukono yaffe basiraamu fenna senkuba asabye abaisiraamu disitulikiti ya Mukono okukomya entalo bakolere wamu okulaba nga bakulaakulanya obuyisiraamu disitulikiti yaffe ensonga ezikwatagana n'obusiraamu mwitaga kulongosa mulongosa naye Allah atugamba mumibo wamu fenna tuliku la ilaha illallah muhammadu rasulullah yagamba Allah tabaraka wataala waatasimu bihablillahi jamia wala tafarraku wadhkuru nicmatallahi alaikum idh kuntum aada faallafa baina qulubikum faasbahtum binicmatihi yego balonze nga ssentebe w'omuzikiti gwe Mukono omukulu Haji Juma Were asabye obukulembeze obupya okuzzaayo ekitabo ky'obusiraamu bwe Mukono ku kyalo Kiyunga ekisangibwa mu ggombolola ye Champis era n'abakuutira okutabulankanya nsimbi z'abasiraamu zibawaayo okuddukanya emiri mu disitulikiti ye munaagumingirizanga tujja kulambula etana nyabasirira tusonyiwe bonna ebibaddewo mu maaso gako omuntu akamutabite yaleese obuzibu zigitulwalire ebbanga enene eyisebalawafe ajiteke Haji Mayanja nga afulumyemu yagononeka kazi abasiraamu disitulikiti ya Mukono babadde bamaze ebbanga nga beerumaalumala obukulembeze bwa disitulikiti kadi kubagobye Sheikh Saziri Lumala taba era tabaddewo kuwayo ofisi mbutongole.